Please subscribe. Subscribe to this channel. Okimanyi buno omusajja abasinga lwokuba muba temukimanyi oba otuuka e Masaka nga nze nva buvi mu paaka nga takisi esimbula bweti naye ng'obwedda ng'oli mu kkubo nze ate nga takisi ekyajjula bujjuzi. Atalaga tafuddeeyo tafa nayo talina kyakulaga nti oba ki yena n'agandaala. Banayo, hello dear viewers, bamikwano, nerera tukomyewo ne Girls Talk Show, show wano Uganda ekulaga embeera z'omwana omuwala, ekuleetera okumanya omwana omuwala, engeri gy'ayimirirawo, engeri gy'atambuza obulamu bwe mu Uganda wano. Amannya gange nze Linda Nikuuta, ndi ne munnange. Pasemaya. Kakati bamikwano, leero tuzze kwogera ku bintu. Olowooza kiki omuwala ky'asinga okunyumirwa mu kisenge oba mu buliri? Olowooza ki? Kyasinga obutaagala nga tuli mu kisenge. Awala bintu bingi bye tuyitamu naddala mu bisenge ebyo, bintu bingi bye tulaba experiences za njawulo, so twagala manya w'obeera mu kisenge ki ekikusanyusebwa, ekikukyankalanya, ekikunyiiza, like ekisobola okumakinga okwetamu omuntu oba omwagala ng'oli eyo mu kisenge. Gwe omusajja wenna wali obaddekaawo n'otuula ne weefumiitiriza n'owerowooza n'olowoozaamu ki ekiyinza okuba nga kisanyusa omwagalwa wo mu kisenge oba gw'omala gakola kukozifwa? Twala tugende. Ofaayo okumanya ki munnange ky'asinga okwagala? Ofaayo okumanya ki munnange ky'atayagala? Oba gw'okola bukozi omala ga? Kakati ba mikwano, twagala leero tubabuulire ki abawala kye tusinga okwagala mu kisenge era biki bye tutayagala. Okimanyi kantu katono nnyo olusinga muli mu kisenge n'omuntu w'osobola okuyita omwagalwa wo, ekisobola okukyankalanya oba okwonoona mu ddyo, oba ekisobola okukyusa oba ekisobola omukukyaya from today n'obudde obuddako, ebintu bya njawulo. For example, osobola ogera ne guy like akuirritatinga nga wakamumitinga like mutudde anyumyanyumya ebiboozi waze ne mudu yo waze na mudu ndala ine ebintu byaletaleta waawo ayogera ebintuntu kwegamba nalera nga okitegeera abamuyina n'akaze nga muli mu ssaawa eri yennyini n'otandika ebirowoozo baby I love you baby bishi opposinze olwedde tuli mu mudu eri olwedde ekintu wakitandise opposinze otandise kunyumya ebiboozi waki tonyumya ebiboozi byo nga wogenda ku mulamwa. Waliyo n'omusajja akwata obubi nga muli mu kisenge kati waliyo ebigambo oluusi by'oba oyogera you are in the action ate n'otandika okwogera ekintu kyo kisobola okunyonoona kiba kimaze kinyiiza. Twogera birala naddala mu musajja kaŋŋambe tomwaba kale temubadde in that good relationship omusajja wamala ga mwagala you know kati ate mutuse mu kisenge n'ayogera ekintu waliyo abantu abasajja ebigambo bye bayogera kale ng'owulira sikyalina okwogera the moment kikunyiiza kirina engeri gyekiku n'owulira ng'oyagala ate ekintu ekyo kigweraawo mbadde mukitandikidde atyagala agenda nakyo mu maaso. Oluusi batuleka n'empewo tuyitamu ne bawaayiriza mbu tetukibaddemu naye ng'ensobi eva ku ggwe. Lwaki oba tofindinga lwaki oba tonoonyereza biki ebinsanyusa mu buliri? Kati leero twagala tubibagambe mukwano bw'otuuka mu buliri weegendereze nnyo buli sitepu gy'okola. Weegendereze nnyo buli kintu ky'okola nga muli buliri ku ssaawa eyo. Kuba essaawa eyo eba nkulu nnyo muyinza olowooza nti ya just kwekoonako kudduka. Nedda ba mikwano, essaawa eyo nkulu nnyo nnyo nnyo. Manya enkwata ya munno gy'olina omukwatamu omuteeka mu mbeera. Nze ni kikyenyeza okugamba, naddala nze nga ndi n'omuntu wange mu kisenge. Njagala that cuddling, njagala onkwateko, njagala nnyo okufiiringa omuntu gwe ndi naye. Naye if you're there tuli mu buliri, you're not putting me in the mood, you're not touching me. Bane mpulira bubi the whole night, I actually don't sleep, I feel bad. Even if we don't do anything, but onkadolinze onfuddeko. Kwegamba bwa yagala asoka kweka bubu. Yeah, you be like a baby, yeah, I know, I want to be the chest. Yeah, no feeling that wound, that love. Naye abasinga mulina omuzi, oluusi ekintu otandika kitandike, naye n'oyagala obeere omanyi kino kyemukola nemu oba muba mufukamidde nga mutandika emikolo gyammwe nga muli ku mikolo so n'otamanya nti egyo emikolo olina omunno omukwata mpola mpola making assure emibiri gyammwe gikwatagana omakinga assure emimwa gyammwe gikwatagana kwegamba
Chifule nti nwe omuntu ino muteka mu mbeeranga. Kugamba muri so close okitegeera yeah. Oleme kumalaga gagenda bugenzi tomanyi munno oba oredi ali mumuddu oba kitali omanyi n'omusajja atuuka ku gy'agenda nga gw'otandika kutandisa okubanga tugeze atuuka e Masaka nga gw'osimbula busimbuzi mu paaka wano mu paaka empya ate n'amala n'atagenda ya kale okimanyi muno omusajja abasinga lwokuba muba temukimanyi oba otuuka e Masaka nga nze nva buvi mu paaka nga takisi esimbula bweti naye ng'owedda gw'oli mu kkubo nze ate nga takisi ekyaddula bujjuzi atalaga tafuddeeyo tafa nayo talina kyakulaga nti oba ki yena n'agandaala banaye omusajja afaayo okulaba nga takisi ejjula n'afaayo okulaba nti etambula bulungi nga telina buzibu omusajja oyo yandiba ne mutuuka mwenna e Masaka ate n'abasajja bano abakozesa amaanyi banaye tuba bantu abasajja basinga tufuna batusingako ku mubiri naye n'obeera ng'akutta ekiti weebale tukyogerako ekintu kyenvumirira omusajja osanze kaniki kaawe ndi kakazi katono oli wa mubiri munene ye sinjagala ab'emibiri ekyo kyesi yonna ekimanyi nze njagala abasajja ba mibiri naye ze gwonna gwonna ogunkubyeko okitegeera nonya engeri kale gy'oŋŋendako nga tommenyezza feelings zange ozireke nga nkyazirina kuba bonna ekkatirako ennyo n'amaanyi ogenda kundeetera okukibuuzinga mbeere nga si kiriimu mubanga abalwana ya tubanga abalwana so making sure mutuleka nga tuli mu mood eyo okitegeeranowooba nga otandika olugendo olwo teekamu feeling teekamu omukwano making sure nti no fenna osoose n'oteekamu eyo mood n'otampapira n'otampapira oluggi basooka kkonkona toyingira buyingizi bannaayo basajja abasinga okonkonako tebakumanyi amalaga olina okonkona bannange lwakyo biyinza okunkusa obubi okiraba ayinza okunnumya oyinza okukola ekintu kyonna mulina n'amaanyi gammwe maanyi kyokka oluggi oyingira lubiri mwegenda okukozesa ku mimwa gyammwe abasinga muyinza olowooza oba kukozesa ku mimwa ntegeeza ki mwikokozesa okimanyi abasajja abasinga tebamanyi kiisinga tebamanyi kiisinga gw'ogenda leeta mimu oba abanga aluma oba abanga akola ki okwegamba obanga abaagaya rolex oba abaagaya biki bane mwigo kiisinga omusajja amanyi okiisinga anyuma okimanyi nze ndaba emikolo gyabwe bangi nga bagamba gundi tamanyi kiisinga yatamalwekyo nange bebi omusajja atamanyi kiisinga manyi tebisanyusa ate sookawe bayigawe n'obuyonjo wetuba tugenda ekintu ekinyiza bayigawe ekintu ekinyiza mu kisenge embeera kintu abasajja mwagala oze onaabye wepyeka pafyumu okoze buli kintu ye ogenda mumusanga nga ensuuyo ze yasiibye nazo emisana ayagala atandikirawo that smell yokka gy'oba owulidde eva muntu mwiga okweyonja muba mwambadde zino gundi zamwe bokusa buno obwenaku zino obubakwata munda bwebiki otuuse ova wala olina entuuyo ezo sokka weeyozeeko kuba weeyonjako muno olina muddu gy'omuwa naye w'oggyamu kabayi kaako kakyako kabokisaako ate n'oyagala ombamiremu kiba tekinyuma that ka smell eyo tapetaiti kugamba omuntu n'owulira nga tokiriimu muyiga okweyonjako bamikwano nze niki ngaze njagala nnyo omuntu agenda slow like okay twagala ebintu byanjawulo abaana abawala but njagala nnyo omuntu nga oba otandika ekintu kino sokka okitwala empola so that muddu eyo erinnya nga mubutuku nange kyenyendako enkyetaga osanga nangenda kupika omuliro tugupikire okin abamu bamalagagira napapa nakola kukozi kyakola naye ng'ate woobeera ozze nga oli simpo kitandika empola nze nga nze kale saagala biri simpo njagala bintu by'abazungu byenjagala okunkola naye at first teri mukazi ayagala mubamirako tobama soko making sure nti ka romance kyekyo before you do anything okitegeera oleme kumpapiramu oleme ku okitegeera ye kunsika nnyo mangu waliwo omusajja nga tamanyi nangeri yakukwatako kwegera mangu oba alinga akutta biki n'akugira olusi n'omugambo nnumya naye ng'alinga oba akutta ki okitegeera waliyo n'omusajja atuukira wali wenyini eno yonna talina kyamanyiyo ate oyo abanyiye ekyakireeseyo aba kimanyi atuukirewo wenyini nga maybe mwakamala rawundi esooka yagitandise bulungi kati naye akubiri just kubanga kuyisaayisaamu okitegeera
Kacha unogenda mbugenzi mbera mpulira kiri okay. Kibera muyigo kwogera ebigambo ebirungi nga tutandise emikolo ng'ekyo. Baige n'okuyimba. Kusana abasajja tebamanyi nti abasajja nabo bayimba. Babeera okwo. Tebamanyi kuyinza sirika. Waliyo awuuna n'obuwunyi. Kati oba okola biki? Bane muyigo okuyimba. Kacha ate mulimu n'ayimba ebinyiiza ng'alinga mukazi. Bane mugende mukola basomesa. Oba mutwebuuzeeko. Okimanyi waliyo omuntu akunyiiza nga tolina kyakola n'omala gagenda mu maaso because toyagala muhatinga but n'akuzuula nti tomusanyusiza. Nze bane epasa nyiiga nze mbinyiigiramu seriously. Mbinyiigiramu n'omuntu n'akiraba nti nyiize nze saagala kumbamirako. He? Muyiga okuyimba. Tompuunira. Tetwagala kutuwunira. Mubeeka engeri gye mukikola kumpaanako bw'onkola ebirungi ngambako olugambo obulungi tomalaga naye mukazi watundi bize nkola ate nze bw'olaba nga ennyimba yange ekaatu bakiyita batya si nnungamu omanya omanya kwaza ennyimba eyange nagikopa ku Justin n'antuma enzibu kati bw'olaba nga nnyangu manya byokola temuli abasajja muyigoku ate tukoye n'obbalimba mututuma wabasenga temugenda wabakoja omukazi bw'atandikira obuwunira mbu ebyo manya bebi tolina byokola tete nsisoyo ntiriyo omukazi awuuna obuwunya mpaka tali bagambayo n'abataka basimaite bakaba simanateyakala simanya awuuna kuwuuna omukazi awuuna ate waliyo n'abakaba ebiruma banga engeri gyoba bikikola ewe binyuma ennyo nkaaba ebiruma waliyo obukazi okweebiruma nga nagwa byedda waki mpankulekako nze nkaaba we binyuma ne biyitirira era onzijamu ezziga omanya taata simanyi nakumanya ky'oba okoze kubanga oba okoze ekintu eky'ettabbu ennyo naye nga abasajja mweberere munamwe mugendeko mubakoja mumanye ate bw'oba ofunye omuwala by the way kasijja gamba nti kimanya sayizi gy'ofunye yeeyo ofunye omuwala ayagala nno omuwala nga ggwe kyokka bambi naye emigundi ye ate omuwala obutono twagala abakolamu ya tunuulira omuwala oyo sokumanye kikya kyeyeetaaga oyagala omuwala omuwala bwe buno obusekise bula kyokka bambi akantu ogenda kwogera kwatotandika kati oba amagezi kibakukoleko babongereko ya bisoboka nedda naye mulimu abasajja abalina obuntu bwabwe nga busaamusaamu naye abamanyi obukozesa ne wabaawo oli nga mukama yamuwa akantu ke kalungi yamutonda bulungi naye nga tamanyi kakozesa akusanze oli tayiti wo weewumba bulungi naye n'aleeta buleesi kwe gamba n'akuwa payini eri nebyogenda okunyumirwa byonna ne biggwawo muyiga okukozesa obuntu bwammwe muyiga okukozesa ekintu kyammwe tobamba bubambi womanya oli munene manya nti w'oyingira w'owulira nga okaluubirirwa mukwate empolampola toyingirayo wenna ate kunnumya ate kikusobera abasajja abasinga obunene be basinga n'okukola ki okuleeta foosi eyo ey'amaanyi be basinga tuba tukimanyi ekintu kyekyo wanakyaleeko omusajja lwagundi ng'omwagala mutufu naye n'omukyala lwagundi kituufu nga ti ovuma ab'obunene ab'obutono naye nze ate osanganze ate be basinga be bali okugamba amazima omusajja nga munene waliyo n'owuliro ng'okyogendayo omulaga omala omwaka naye nga wetegeka bwetegesi buli kaseera bane n'ogabanyumaeki banga omutya ekisooka ayina gundi ye nnene ate n'okugikozesa kizibu akulumya bulumya bane ng'olina mwetegekitegeera omutya era ogendayo nga simanyi naye omusajja ali midiamu omusajja ali midiamu anyuma nnyo because every time ne waba owulira abaka kumakya oba ssaawa mmeka oba ddi kisoboka ne oba toli nnyo mu moodo naye omusajja omunene oyo alina engeri gy'oba omukyamu noga kati ne wemba njagala gundi kati nga bino ebiseera bya kalantiini abanene abalina ebinene temutulabye bwe tumala kalantiini eno kubanga omala mu payini noga gundi nno mwagala naye payini eyo n'olowoozaamu ali kalekale bigwa n'okuggwa nga towoomeddwa natowoomeddwa naye nga nkwagala mudzinzi baddemu naye nga kiri mbambi woba munene kola moods like letera omukazi okufuna moods ezo ezimala okusatisfyinga oba nayo okunyumirwa so si gwe kwesatisfyinga okukola byeyagala okukola byeyagala mukazi avaayo nga alinga alemadde okutambula okulemalako tolemala osigala otambula birinomo naye ng'owulira omanyi nti nno omukazi bayira nyina ekintu kyenegendereza mukimanyi nti nno omusajja